All right. Baniriza nnyo wano bananga makya malungi. Omulabi waffe omulungi owa NTV ne Spark TV. It's a Friday. We are boxing our way into Friday. Friday is already here. I'm very excited because no nakuranjaulo tugenda kogera ku muzanyo gwe bayita kickboxing. Si kyekyo? Kickboxing. Yes. Kickboxing. Omuzanyo guno gunyumirwa abavubuka n'abantu abakulu mu bifo ebyenjawulo ino ebyovunanyizibwa neyo mu ghetto. You know, but ghetto youth wa wakitegera tugaba now it's kickboxing time. You understand? Tuyina omwami Umar, Umar Semata, Irangono, he's a champion, a world boxing champion. Choke the blue? World boxing champion. Ne Gadia Mala titles, Jacuzeo, Gedirakao, to Renga to Gena Maso. Dina ye, Pagasa Tanu, Ono Mzanyono, to Gena Muba, Nyunyoda Konga, Tumaze, Okumulam Katononyo. My name is Sarah Nante, Mwasimtia. I get what you want. Semata Animal Studio, yes. YouTube ne Facebook Live Jetulinyo. Chi Friday chigamba chichiaba nange, you know. Abagale bikonde mwemwe kwemuli. Chiyo nilbane musembe, that unyumie. Gunomuzanyo, I think these are one of the games or sports. Bienda ba, ninga ba nange, ba nabatu. Beku, baby, adala. Oba bidinga wrestling. Because wrestling, omuto mkwale wale, adishu. Nebito abu yisi wano. Nebatulimba. And we ask for our money. Anyway, fetwa to dedam studio umara atededde akugamba atededde alabika bulungi olunakura Friday rambali day ekiwowo clear ekikumba tukubye tusabudde tuliba just my distressed present and guest. All right, anyway, katutandike nga bambi obuza kuba kwalabe fa balungi aba NTV ne Spark TV. Yes, bwa ninyo ampoze ya salamu alaikum. Edi msanyifu kupea no kwen TV ya fe, radio ya, TV ya fe, Gwanga. Amina. Guno munundi gwa kubiri. Yeah. Buli wembeera mu Gwanga, nga nyina yenso onge nene. Mpitira kwa no kwen TV. Amina. Ampozi, amanya gangeze Uma Usemata, The Pain. Edi nye dala liba nyonge deko, manager wange liya nyonge deko, The Jewel of Uganda, echo gaga cha Uganda. Yes, treasure. Treasure. Nyina amanya abiri, The Pain, edi nye lewendi nyonyola, program ya sawa bili. Yes. Netu nizo kumalao sawa ngatano. Ate chobugaga cha Uganda na jowe chinyo nyola. Tuongela kenda la sawa ngasatu. Okay. Kwa gamba nja bifunza. Yes. Yes. Tu nizo na kumalao umunana. It's okay. Chidoke. Okay. It's all right. Denga tukwa niliza nyo. Musudia zafe. Dimusa nifunyo. Nyago. Umar. Soko tubulile kwa hizo titles. WBC. WLC. Why? Mwathai something international so kwa bini nyuro mulabi wafe. Ah, weba inyo. Nzeo mwasemata ndi world Muay Thai champion mu different federation. Nga umanyi musamba gilaro federation zi nyingi zuwela na abiri. Ne ndi WBC international champion. WBC mwena wamanyi ebikonde ne Muay Thai mukusoka a federation yali twala boxing WBC na World Boxing Council kati ne bateka u stroke Muay Thai emabega ka omyaka nga 10 mabega byali bikonde byokka nga olaba ba champions bonna abensi yonna nga bumanyi kuba kuba Muhammad Ali George Foreman Ayubu Karule bazanyira ke federation okubanga oli wamanyi nnyo olina okubanga bazanyira ke federation so nze muna Uganda ya soko kuangula WBC international title. Wow. Yeah. Then ni mpangula Kunlun world title. Yes. Kunlun federation esangibwa mu Asia, mu China. Era nze era omufirika mu na Uganda ya soko kuangula Kunlun world champion. Kuba world title. Najua ngule Hong Kong. So ndi former wa WKF. Yes. World kickboxing federation. Yes. Then the former WMC World Council, World Muay Thai Council, in Yabo.
Muthai, chichin to Churio Chogina, Yato Chogiranga, but Thailand. Oh, Chogiranga, eh? Yes, so Chichin. Akugamba Muthai, Wolabi Mizanyo, Eja Contact Games. Gulinga Mizanyo Guakusato, Kwanga, Guamani. What two new games and your tano, Eja Man, Walo MMA, mixing martial art. Wolaba Bazanila Mukage, Wambani, Akabib, McGregor, Bazanila Mukage. Round ziba tano, round mwe baya dachika tano. So, oyo MMA, mwalo standing, mwe kubiranga mwili waguru, ya. Then, wagenda wansi, mwumba ule wansi, mkwata no mchokinga. MMA. Ngata mazo kugwa. Mazo kugwa, mwumba ule mchokinga. Oh dear. No, yeah. Yes. So, mzanyo go kubiri, Abamese boxing, mzanyo go Abama, Myanmar. Baniaba. Nsele yo mu Asia. Okay, okay. Yeah. Besi wa buguwa. Walobu no buguwa mungeza mwe ya fe. Walaba katala kafeka no katadoba. Sima yabo vitege. Urutambi. Urutambi. Yes. Yeah, chitufu. Yeah. Urutambi. Katibubulio buguwa bebesi. Wanu babu anja ulo muko. Yes. So okuangulo mtu. Wena muku bake o. Round ziba tano. Nga just kuboxing katimuli kutuku sama. So. Ogo mzanyo mbunimu headbutt, omutwe, mbunimu nkokola, mbunimu clinch, mbunimu kicks, mbunimu ebikonde, ogo guo kubiri. Mtu omukwa taboti, bo mtuwe, ogo akubiri. So ogo kusatu ye montayo mzanyo gwezanya. Mbunimu elbows, knees, clinch, sweeps. Oba wala ba fight yangi ne gorola. Sima yes, najiravye, yes. Bana yunga wala bengili jina mchusa nga mkatini. Bala ba umisaji ya mifumbi katini nga ali wansi. Yes. Dizo sweeps ze tukoze sa. Then wabela u kickboxing. Yes, kicks and boxing. Ah. Then ogudako ugusemba ye boxing. Okay. So leje mzanyo jituli. Imitendela. Ate ilajo na wajitegira burunji nyo. Yeah, burunji nyo. Mkusoka, yes. Na soka mboxing, wanga kati wano, kuprofessional level maze miaka nga 15, nga sivira wano mbele wa Thailand. Yeah. Mkusoka, omanyi nazari wawo katwe, kabeshi nyoro. Mjogele ya feye chivuga, bagamba, feturi kalori. Kalori, omanyi kalori zizo mchivuga. Wanga zeda zuka nga wenti, nga ndaba UCB, Uganda House, nga mzani lao kusheraton. Yes. Ayibisele vyo. Uchitundu cha fecho kato shinyoro. Wabila uba champions banji nyo. Yes. Bayubu Karule, boys, boys, boys. Tuwenjo gira, ali mu Sweden, ya Besinga. Abubeka Kabunga, ngaboba Abubeka Kabunga, no Mulangira Kalima, ya ba kickboxing. Boys, boys, Abudute Bazarwa, nabalala, ngaboba boxing. So wetuwa itukula, nituwe Gomba. Nembe Gomba. Auku Islamic Sports Center. Yes. Olaba sawa ya Queen fly over yo. Yes. Au wansawa li police. Awali wechi sawa wao. Okay. Sports Center. Islamic Sports Center. Nga utu training. Nga utu vakusomero. Olwe gulo. Nga tugu yenaku. Awali we gym. Nga tu training ebikonde. Ebanga nilitao. Nilitambula nga training ebikonde. Yeah. Na ye. Ebise lebyo. Abantu waite batambula nyo nga kati. Yeah. Nga. Abubeka Kabunga, nga manyo furuma, nagina museze nja ulo. Nga ku World Championships. Nga wakoma au, katumwe Gomba. Mwalaba lifestyle ye chuse. Yes. Ndabika jalabika mle mpunya yoka. Yes. Nge chuse. Yeah. Ngamba chidi chita chino. Right. So nita niko okumwe Gomba. Nenchuka nenzila mu kickboxing. In fact, wa yungina kuko na ye, wa meeting ako? Ya, yali mkwano kwa fe, nga uma, ntukulide mu neighborhood. Yes. So, Abubeka, ebisele internet yali amanyi. Nga ne simu kujifuna, ne kuchalo katue, akatue chinyola Kampala, Kampala nyabwe. Nenga TV kuliko nga biri. Yeah. Kutugea ni tulaba. So, yeah. Abubeka Kabunga, yaleta novo. Nangamba, natula ganga umanyi, nga kumeo natula natula. Nangamba, uleyo mzanya chasinzo kubuwa amanyi. Mkickboxing. Ernesto Hust. Ile miaka jaita umaso ni Musanga. Wow. Ernesto Hust. Ngamba, nanda ganga, ndaba kicks, nzila bila kubitabo. Siku simu nga lero. Yeah, right. Stars, generation, jebali koku, la bila kumasimu. Kati mkataba kwa mbuniwe vifana nyibiwa yoyo. Yoyo. Fighters, abenja ulo. Na Abubeka ina uka part. Munga wa championship ya Twala title. Yes. Na mteka. So nita niko kuzanya kickboxing. Ukufa ekatu chinyo. So,
nga sinabuka kugenda ngejinagenda mu Thailand. Yes. Ekitundu kye nakulira mu kato ekinyu ze ghetto ezimu eziri mu Kampala ez'amaanyi. Yes. Nyeredda we twakulanga nga oba olina w'okyaddeko. Mama kugamba mutabani ovaako wa kadosola gamba nva katwe neffe nga ffe nga wetumanyi twakulira katwe. Yeah. Mugamba nva katwe twali buzimu. So ze ghetto eziri mu Kampala ezimu ez'amaanyi. We ngamba ez'amaanyi benjogera ko babitegeera. N'abavaayo b'amaanyi. B'amaanyi. Olaba mu Kisenyi, Katwe, Naguru, Bwayise, ezo divisions ez'ettaano, ghetto ekyasizibwemu ebe y'amaanyi. Katwe kubanga abaana bava mu ghetto zonna zonna ez'enjawulo ne bajja e Katwe. So mu bufunze, anitandika otraininga nga mbeera wake wa muzeeyi. Embeera ya ghetto fena tugimanyi. Yes. Sitebeera mbeera nyangu. Tata wange yali musajja ya engineer. Mama wange nga omanyi bamuzeeyi bedda nawo bamanyi. Yes. Tebatambula. Yeah. Abeera waka kukuuma abaana kulabirira abaana. Yeah. Yes. So ebbanga ne liyitawo nga nsoma. Wasomera? Nasomera primary. Nasomera masomero mangi. Okay. Kugamba mu bufunze nga omanyi era mwalimu ekyeddalu. Nasomera mu masomero mangi bwe ntandi kugamenya gawera nga musanvu. Ne lesembayo. Gosembayo ka. Walo elim ebiseera bye yayitibwa elim. Ne kati yakyusibwa bayita Eagle's Nest. Eri wali mu Kisenyi. Then Nakivubu. Katwe United, Katwe Primary. Nawe mbanda nze gwembe ndi Kaloli. Kaloli yennyini. Bw'oba otunuulidde ba OB bange nayo Honorable Aaron Ssewanyana. Leero oyo twayitako mu ssomero lye limu fenna. So obulamu ne butambula nga nzannya. Nzannya ebikondi ne kickboxing. Naye nga omanyi abazadde bonna mu bulamu bw'ensi teri maama asobola kukkiriza kuzannya bintu bya bikondi. Bikondi batege. Maama wange era yaŋŋaana yagamba auma omuzannyo tosobola kubanga oguzannya. Naye tata wange ye atayagala ngeri gyali injiniya. Nga yakunsika nga nziza side ye. Naye nga omanyi Katonda. Katonda gwe opulaninga gwe ky'opulanize nga gwe ne Katonda yasinga okupulaninga. So mu maaso awo mu bufunze kubanga emboozi mpanvu. But it's all right, tugitwale. Tugitwale mpola mpola, yeah, webale nnyo. Nintandika okutraininga nga bwe nsoma. Neva mu primary. Ningenda mu secondary. Era ng'okyatraininga. Nga that is passionate about it, ky'oyagala. Kyoyagala ku bakadde bange bakizuula. Okuba ebiseera byali byadda ne bakizuula. Batya. Buli lwe natraininga nga ndiwawo okufuna ebirwadde. Nga brother wange asamba. Nga samba omupiira jenimu kickboxing bikonde. So ebbanga ne liyitawo mwami Swale Kakonge eyali pioneer w'omuzannyo gwa Thai boxing yagenda Thailand n'agusoma kugamba n'agutraininga n'akomawo wano n'aggulawo gym ku YMCA ofena tumanyiwo. So nga ye coach waffe obufunze entandika okutraininga nengendayo. Naye wali otraininga Umar ngo traininga wano between school and home and all. Walwanako kusomera okwanga amaanyi oba n'amaanyi kusomera mazima twakubanga ekyo kyoto kina okubanga muko nakubanga kubanga omanyi lwakuba enkuba eyali yakito nga tetunabanyo ba professional nga leero nga omwana wakuyikiriza omukubamu kati nyine nga sinnyo okumaliriza nakyobola abamasomero nagakyusanga bakukuba naye kati wenakula nenfuka professional manyi wotuusako omuntu ekikonde obuzibu buyinza okutuukawo. So negatta ku mwami Swale Kakonge nanteeka ku Uganda Muay National Team. Nga wesewo emyaka ng'ebiri nga maze okumbangula bulungi. Awo netusituka ne tugenda e Thailand, Bangkok. Buli mwaka wabeerawo empaka za IFMA. Awo mukulonda awo mwayita mu kasengejja nga muwerako oba gwe. Kasengejja kaali kamaanyi. Kaali kamaanyi lwakuba nfunzaako. So okwegatta ku gym yonna yonna ya martial art. Okusinziira nze nga bwe nayitamu. Naye nafuna challenge. Kochi wange yantuuza wansi nangamba auma osema ova Katwe ekitundu ky'ovaamu kati kankiyiseemu naffe abantu bonna abatwegattako engeri gye tubayisaamu kakunta nangamba auma ova Katwe bino tubyogera nga bibiri
akatwishi nyono kyeshitundu tulira wavaya babbi wavayo bino wavayo biri wavayo bino kati guweze nkuyigirize kyasoko okunkorako yanga magenda bakwebira omusayi yes gwachi wa kwanga omuzaji ngwa fwa contact game mulimu okwe ku bomu sayi ne gusamuka wera muwe kwata clinch bukukola so gena bakibira omusayi ne bakibira omusayi nanga mafunire baluwa ya LC mushindu chovamu nengende la walo chairman wa paka lira chali mzee padi na jimpandikira na mbuza tata une mamao bebani bachikachi yes bakola chi bukola chi binana nembi mu abulunji nyo ngawo ine myaka ngemekawo myaka jali nga 10 na 15 ngawo manyi mba wemba nela bide onzijukiza mukwange bikonde sometime binji it's okay yeah it's okay thank you it's all right so awo we get to ku team yeah mubufunze ntaniko kuzanya a championship si wano mugwanga nembe ya qualified ku national team ebantwala e Thailand okay ukuzanya mzai gwa Thai boxing as a championship wenatuka mwagenda nga bameka team yali ka abantu nga musanvu oh wow okay coach ne assistant we twaina ko no musao ne ba fighters okay ne challenge nafuna omanyi ngukulide ka tu ebisele ebyo system oba ne mbeera enkula kulana mugwanga yali si yeliwo anka tiwolaba Uganda kulya ku speed ya waguru wena tuke eri nali shocked okulaba nga speed atebali ensi jetambulira ku nga yakika kya waguru bacha talaba nga waluwa bayingira wansi sabwe bayita waguru bayita mubanga bayita kumazi embeera shocked nyo nga speed ya amanyi wene Thailand ogenda yo mwaka kyawo twagenda 12 2004 enjawulo kwanga twagenda ku Queens Imperial Park hotel but wa emeza elikebyo kulya nga biva embiriko meters ngana nga kulya wow so nzindia nenera bila nyino keeping weight yange neni nya weight yeah opponent gwe bapanga mwanvu munene so nga omayi nali ndi set ne kupagala burungi na mpangula by points ne challenge nafuna mu equipment is to work with the seri sizo zimu zitwali tu training nazo wano one waka just ofuna gloves no training ne wali twatuka ne bakuwa shin guard e got a big kechirundu rundu chino bakuwa chest guard makende guard elbow guard head gear Hagino tuka nganzi toyi. Eh, yes. Ali challenge ya man, chibola ba side ni ebi. Tibe a bit comfortable because we're training and all. Yeah, to feel side comfortable no mundi no gum. What the side ya fibe mzanyu. Kitagi sanga gyms oba clubs zone zo mpira netball nga biziba zi training, zi training okusinzira ku standard. Yes, world standard. We bali nyo. Yes. Banga omuntu anava ano na tuke itaja funa challenge nganzi binafuna. Champions za dalabu bwanga na tuka mu round yo kubinga no kusa. Kasi sabulunga chinsibye nyo so fight negenda burungi ne bampangula by points gatsonga kuzeke mabega umara tutuliawo ngo zanye no Iran yes na yenga tunaba kutoka yo mu bikonde tuli omogera nyoko height weight ali heavy bwati ono mwavu bwati you know biamba bitya ngo muntu azito wachenka nacho ba mwavu chenka nache ebale nyo mumuzanyo gwensambagere muri mu weight category kuva mu mosquito weight ngena 5 paka ku super heavyweight mosquito weight yedi wakati eno etandi kibwako 50 yeah 54 kinene ni kwenda lightweight nkaga super light anugenda water weight super water middleweight super heavy paka ku heavyweight category ruda wa kanize ni mu water weight kilo nsanvu kilo nsanvu awe ntambulia okay. ne echa weight choba chiri kumpa uzali mwino kola weight check
ne height jetu china buzimu jetu china buzimu ubanga zin 170 cm. Yeah. Yeah. So kati ubobango muntu azitoba kangeze lightweight oba kangeze whatever it is toso akurana muntu akusinga ko mwina kwa muweight yem. Yes, mumateka mwina kuba muweight yem. No walo title kati wala ba fight jenzo ya negora gola mwezi sansingu uzito. Yeah. Ye alimukiro chenda nini mukiro chinana ne professional ito chikirizibwa mwanga walo bena kwatagana nabo nefuna supplements ezimu ku boosting weight yange mu kisele kya week emu nekola kilo 85 nga sina ko kilo 5. Okay. Yeah. So when kuza eri mabega yes Thailand nga fight away wajawo omwami pamita Mr. Pong msajja mu Thailand ajana ngamba mama bisele byo u Thailand na silumanyi najangu jangu najayo ka business card na kampana kama muzanye bulungi naye oyina bingi byobulamu so nenzirayo nisanga coach wange nimugamba coach ndi bulungi ne wali omwami apade ka business card ara kama tofaye ebe bibyo wali omwami gwe nali manyi mu Thailand bamuita Mr. Darcy nimukubira ka kasimu ka Mr. Darcy abwendi wano natusaka mbaye watu seconds je nemulaka business card mu bufunze ne tukubira oli omwami utwa mukubira simu ne tugenda yo ku camp ne tutula wansi na kama no wano camp nuzo je aba camp ngazi bulungi osobola ku traininga na fe tuinzo ku signing emyaka ebiri ne tula banga wenzo kola in fact obungu ne ne bwikula ninga mbaye eri fight jo yo mi Iran is a fight is obaba muzigenda mu baba sasula what's the reward yeah we bali nyo so e really amateur level okay yeah ngate tusasulwa wabula bakuwa medo kati medo ebajikuwa woja wano mugwanga egwanga eri kusima lisobola kuwa yakani kubanga uli ku amateur level ne ku professional level wano wendi nisasulwa tusasulwa okay. Buli kyona kyokola usasulwa bulungi nyo yeah. That's good. Yeah. Okay. So omwami mutose mukamp mukampu yeah yes. Nakiriza na gamba yeah ngena ku signinga myaka ebiri na signinga emyaka ebiri nenzirayo nenzirayo wa coach yes. Omwami Swale Kakonge mgamba coach omwami ono bina tutagenze okulaba ansayininze emyaka ebiri nangamba kati okusayininga kiki otegeeza ne mugamba angambe ngena kusigala mu Thailand nakwata ku mutwe nagamba Umaru tondetera buzibu nakuja Uganda oli asset ya Uganda nina okuzayo nga coach ndisida Uganda nagamba Umaru katonda teyakugerera kyetu twali kyenyiza kyusamu yeah nakola bwati nzeni mpitamu njogere nyangu nenziruka yes. Wachi naduka okusinzira level Uganda jitwalike byemizanyo right. Balamu myaka nga 15 mabega yeah. Government yaina bingi ebyokola yateteeka mu bulungi naffe nga ne bakochezi baffe yes. Nabo okuyisaawo luba lutalo yeah. Aso yamanyi nnyo so nze ebiseera ebisobola kunenya gavumenti nagenda okulaba nga wenziri eno nyakuba munjogere nyangu nyakuba mpomi yeah. So nensigala kati bali bakoma wo basigala yo kwe bangali lyenkana litya bamala ye naku satu bali ba fighters bagenda nabo nabo barana ko yeah, bafuna ko mukisa niko ne barana afina batu kuba nenga bafuna ko mukisa okurana ko na abazungu bana bazanya okay bazanya ne fina batu kuba bone bakoma naye nze nafuna chance okufuna oli omwami fenafena abazanya yalaba munzi yampaka business card ne mugamba tulibwe kinagamba mtwala gwe wekka yes okay. So mubufunze nensigala nentandika training mu training bali bakomyewe Uganda bakomye coach omanyi fe mu byemizanyo coach abanga tatawa ile mbisa ze tufuna mu gyms ezenjawulo kisinzira o coach gwoba naye empisa yinga yezaina kubanga za fi ni abateekamu we bali nnyo yeah. So coach yangamba umaru nsina kyenyinza kukolera abula ubanga kyekyo katonda kyakusalirawo abeere nawe alhamdulillah alhamdulillah ne nyingira nentandika okumanya level yange yali mbi emyaka ebiri nga training nga sizanya Wow. Just training. Kati during that training ubira with Thailand. Uri amerechi. Kugamba tunyonyole mtu uri. So when ali
Bangkok mami weyansanga okuva opaka Ratchaburi kuva Bangkok opaka Ratchaburi longa 1 hour by driving 1 hour yes so when abera Ratchaburi bali seafood barunji nyo wange yeah. siya weringa ya kusatu seafood yes emere ebinyanja ngapinji maifo wanu mu Uganda mtu omugaba ebinyanja izo kuloza mputa ngige malechi ne bali bali rich nyo mu seafood yes byanja onebiranga nalabira banga kolo kumbeza nga sibimanyi ebinyanja mulimo ebye color green yellow purple bilalanga njabuli okay biga so Ula mnebutandika miaka ibiri mu bufunze miaka ibiri bwejagu wako Umar si mu bufunze tulino budde tulino budde sawa bwe tugenda kuvuga sawa tugenda kuvuga all right tugenda kumlamu katono Umar tugenda kuwa tukomawo na ye twesimye nyo kubanga nti olugendo ro so far abana Uganda balutegera mpola mpola nejevuddewo you know your resilience and all that to be funded to be tegera bulungi nyo tugenda kumlamu katono bwe tukomawo eyo environment ye Thailand yeyo yize mmere yayo olulimi waluyiga era oluwulira olwogera bulungi tugenda kutandikira nga tukomyeyo toba Ekitundu kyakubiri program mwasize mutya nange Stella Nante yes tuine Umar Semata eranga mukubi wa bikonde is a world champion world boxing champion emizanyo mingi nyo byatunyonyode about boxing kickboxing nebirala bingi nyo mutulu bezimu ezenjawulo era byonna byonna abikola mwa mvubuka abali eyumu abatula ku videos nga mukuba kikeri ezaba ne babantu ne mbajja ko ebintu byabwe you know washita mukosa talanta za mwezo ze muine za kickboxing and all that amanyago okuberanga oina choga ganyirwamu instead of you know okweta ba mu kumenya amateeka you understand ebuvyo tubulabe yo mu ghetto and all that but please yetu kusa talent yo ne tujijamuko echenja wulo we wow Umar yes, tuli Thailand olulimi oluyize bulungi nyo right now so bulo dogera Butelebo. Okay. Kupozi aurimi olutai ndogirango Luganda. Nela Olugaya bugaya. Ndogirango Luganda. Wanga okay. miaka 15. Yes. Chila gira dalambu. Mwembango ubongo bulamu. Ndogirango Luganda. So ngankuziza ye mabega. Mwetu wageni de muka break. Yes. Mr. Pongo yan training miaka 2. Na sina chenkola. Sizanya. Muwano mu training wano tugenda kuyogerako how you are training and all naye nga tukwanga omulabi wa fe katorido musigi de chifana nyoli Thailand yo sisi jozalibwa ndi chimuchi pya emmere ogambye seafood yes ebinyanja no biga and all that waliwe mmere je wali yako no gamba no getting allergic to it one of na reaction or ne kuraza mungere kati Ejo nchiba za katonda nganze ni msajja wabia mizanyo. Mbili guwange nsoro kwa adaptinga mangu. Kwezi nga umani ni msajja mwisi la mchesta ya yechi. Mbizi, yosi jiria. Nebili ya labio nabio na mbili ya bulu njinyo. Then aba Thailand back welcoming bulu njinyo wako embracing. Eri nsi ya wakavaka Thailand. Bo uwebela chenaraba mwusiyo nana zintambu demu. Wogenda n'onywerera ku bye baagala obeera successful mu byokola naye kasita odiviatinga n'okola ebirala oba ofuna obuzibu ngamateeka gatwalensigobera amateeka olaba baagala nnyo omuzannyo gwabwe nga Thai boxing baguwagala nnyo kyabasanyusanga nnyo okulaba omuddugavu ng'azannya omuzannyo gwabwe nga njogera olulimi lwabwe nga olaba wano tulina ekigogombya Walaba omuzungu ng'avudde yona gy'avudde n'ajja wano mu Buganda nazanye ekigogombya tumusanyukira nnyo ate wategako Oluganda afukira ddala kisukira ddala so bandaba nga olutayi njogera nabo bazanye omuzannyo gwabwe nga ennono zaabwe ng'ezimu zimanyiko so egy'emyaka ebiri omanyi nga fighter Thai fighter moto ya feri train eat sleep fight Imagine ejimyaka ebiri nga traininga kumacharwagulo emyaka ebiri bwejagwako a Mr. Pong kati nga yakukakasa
uno mwana gwe ntwenize emyaka ebiri abanguse wali tuulira maddu genda mu ringa at that time nga ngawulira bulungi nnyo olaba Thailand eyo kakube ekifaananyi kino yensi mu nsi zina akatambulamu webakyasinza okusiba oba kubetinga kujima okwo kwaliko embwa pet bull nga kuliko enkoko eyo enkoko ebiseera ebyo yali nsinga okufuna ssente enkoko nga enkoko erwana ngezanya erwana naye nga bagisibirako ssente ngefunde mitwalo esatu no mitwalo asatu agatai bad nyanga mutwalo mutwalo ya okay so ngeenkoko treatment jefuna ngulusi treatment nsinga kulwaki ebiseera binali singiza sente mu camp ngayenkoko efuna treatment ngugamba treatment omai fighter abanga ji ya wodai wali nenkugamba mbu train, eat, sleep, fight. Wachi, baku tweeting ange nkoko. Oba baku tweeting ange ji. Eji wili atike biyari biwa biwede. Inze, ne controlling anyo. Laba mukambu batu kutira. Uyino kwekuma. Uyino kubanga to ina chirwadi chona. Yes. Chili contagious. Yeah. Magumba goma lamu. Ulususu lulamu. Obongo bubu lamu. Ngutuku umao. Chema ugambe. Wenteka wako chokwe baka. To tambula tambula. Pozo vaonga ku Saturday nogenda ku shopping nga nokomao bamwina je mulaze ku kuchalira abantu abenja ulo nokomao so je miaka ebiri bwe jagwa ko nga yembera je mpitamu Mr. Pong na gamba ya umawo che chine chisera ne bafuna yo fight ya mutai amutai borand obola ba abatulaba kubonga laba Brad Sport Jean Crowd Van Damme Tong Po je bazanya nga besibi obugwa kati yi mu Taibo Rand edda banyikanga mu machupa byali uone kati amateeka babi jao byali byadala banyikanga mu machupa ne bekuba so okuwangula ziba round 5 oina kuba KO unaingira mu fight ne kubagana no mu Thailand ne mara ku round 5 nga tank BKO sim BKO kati a fight uyagwa Mr. Pong na ngamba yes umaro kati uri mu business kati ekine kiseera obanguse okenkuse fighter oyagwe natandika okusayininga contract fighter nga professional fighter omwaka gumu ku list yoyino signinga fights mukaga so natandika okubagana oba okuzanya fight ku fight fight ku fight ngo wangula yeah nature ya mzibi mzanyo wangula ni wakwangula nenga you actively fighting okay so natandika kuzanya nenyiga mu fight nga satwana itsane chituka ngati nga yeah ndi ku 11 12 walo fighter wa mita senche ndo zaba following wona wona ku mikutu abala bebi mzanyo bamanyi kickboxing bamanyi yo mukuba top fighters musi yona kutsela chiri miaka 10-15 paka lero achali ku top wow nebagamba uma ugena kuzanya ugena kuzanya teri muduga vera za nyeko naye oba mugwira na malako uma ugena kuzanya naye otia gamba mimi iko mze wendi contract neva signing akati ulira e Thailand yesi unale siba Nisibane gamba uma alusema ta tagenda kumala ko rounds meka. Bagenda mukuba. Tagenda mala ko rounds 2. Nga knockout ndaba. Mr. Pong na gamba uma bagenda kumala ko. Ni basiba zala. Fe nzenganze ibya zala temi kwata ko ne. Eli kali cha yabo kusiba ku betting. Ni basiba. Nizanya fight noza uma mulabe ko ku YouTube ngatade ko uma usema ta basa sanche. Tazanya sibicha WMC World Muay Council. Yampangula. Nina teka o show enunji. Eh it was a good show. Good show. Oyo msaje ya soka okunkubaye. Omanyi mu system ya fe ebimizanyi. Kwezo gera mu kisago natugeze ku mpira. Matungeje ba passing amungeje ba sasa namu. Yes. Batujitegera. Noli. Yakubanga teke. Ngezi musizitegera ne wakubana ali nali solid nali strong nali firm wound strong nga sibulira so ne mara ko rounds 5 rounds 5 weza gwako ensi una kati ne kakasa always huma usemata yani bali bagambi round bite zigenda tasola nga teli mudugavu tuli mu round 5 right now yes nga ziweddeko wechola aliko zize nzimenya ebintu bine bisinga first mu Africa first African Ugandan kutwala international title first Africa Ugandan kutwala kungulu world title first Africa kuzanya top fighter mu mzanyo gwe nsamba gele
ne malako kati ensu ne tegira umaro semata yani yes ne bavayo federation WBC eyo mu montai ne mu boxing federation cha sinzo kube ya manyi okay ne bavone gamba umaro semata chokoze WBC okay. World Montai no World Boxing Council stroke montai okay. Umaro semata tukina kuwa short ya WBC international title ndio yabaji mpa nitogira bisere byo walo mwami muin Celestine Muindra era twala boxing federation wa Uganda so nayogera ko naye nave Uganda naje Thailand ntula ku meza neyo federation nitogira burungi nitusaba ekipi ne bakireta wano mu gwanga bane tu okutizanyira mu Uganda nebaje wa Uganda president wa WBC ne di falio omutai ne baje mu Uganda ye fight yange ya soko kuzanyiwa wano wano mu Uganda nga okay ngomba za kasera ngorieri ne tukamba koma ya nga bana Uganda bisere binga teba manyi mu marusemata ya ni kuja ka ba family so fight yeyo we naje mu Uganda ninzanyana mu Australia Reese ya fight ya liyao kula gibe ground ya li fight ya mani nyu okay. Ye fight gani wali wa mtengo zanyana ya Reese ya li maoswe ya ye fight ya soke ya dala ukubikula bana Uganda maso ya walo wa fight ya balabali baze kumanga walo Gora Moses ya liya zanya Ronald Mugula ya liya zanya kunga bana Uganda ba mulabi nenga tebazanya Thai boxing tebazanya kickboxing kumanga walo nja ulo yes. Kickboxing pupu teke pupu teke yes. Ne motai ne sweeps mkwata no mswa no bawa no jumping knee jumping kicks ole wenera ngozanya ne wang peng fei something like that ne yego mswanga akanda le no bawa sweep we yo yes sweep okay so fight we yagwe nga bana Uganda bantegede nga umanyi na dikati mbesi nzinyo ili na malawe la weeks 2 ne nzira yo nzira ye Thailand nitani ko kuzanya nganzanya ne very ne koma one mala weeks 2 ne nzira yo mu miaka tugambe nga 12 paka ku covid ya tandika nga sibela onyo wali mu kusigala yo umar okusigala ye Thailand amateka tega kwata ndo that wali wali na pag work permit ndo webale nyo webale nyo jishindu chirunji nyo laba NNC ekitundu kye nabeerangamu basooka ne bakupima mu njogire yaffe kubanga waliwe nasooka nembeera Mr. Pongo yanteeka yalinga estate ngeri ku afa neeka naye nga tubeerawo bafighters babiri nze navaawo ngembeera ya usijitegeera kubanga nakulira nakulira mu ghetto embeera ya ghetto kera kumacya n'obuza ku bantu n'otambulanga ne wali neba wange yali ajanga okwingira mu geti yes ngali ngwe bagoba javudde naingira mukufuruma abanga ngwe bagoba so nga sifuri sifiri ne sifiri and that you as Ugandans are warm to new me to bantu bangozi yes so nagenda laba ubula mu bulungi walu buli chimu imagine walu buli chimu nga champion wa ino kubera nenga sifiri nga so nenga Mr. Ponzi kanveo mfune jenzira nenga na mu chifo chili mu rumpini ya walunga Islamic community walu abantu banji so awe nabera naye tenazura nze mba ntambula kinuka nchogere aba Nigeria abo nje sibese mbereza mrache kasa mize jabwe kusuni kwe nabera nga aba government abakwatagana ni government bajanga kuchitundu nga babuza abantu bo kuchitundu kwembera uyo muduka kubanga wachi bachikola kuchitundu nga olaba tugambe nga katwe yonna machindi kushundu chobera ku zone katwe nga mulimo mudugavogu nze nga baje ne babuza oyo ayo mudugavu chichi chichi byakola kabam oyo mwana wa fe wano imagine munansi ogamba moyo mwana wa fe oyo wa twinga baba kwesi zimkugamba ba you fit in where nga bala bimpisa zange uva ku gym waka gym waka train so obula mutola ba bwangondera okay kati wano wagamye tuno watoka ko mu ring nga oli mwana kati wa butaka e Thailand olulimi ologera bulungi nyano wa ani akuyigiriza olulimi gwa byayigiriza ani kochi we bale nyo chubuzo chulungi nyo e Thailand boge ya lulimi lwawe kubanga wajira na chaburi
abagwira ba tourist sebajja wonyu ngabide bitundu Pattaya Phuket Wahine bitundu abalambu zibasinga kugenda ne kali chali chaloku okay nga jimu yona bamanyi how are you what is your name ekigambo ibyo ruzungu bamanyi so cha changondera na labo rutai toni yayo elyango ruchori okay ja tenini sabadika ola batuni ayo eri yange yoruchori yoruchori nali mpuri amukati ni ulango so chanyangu ilo kumanyaje ulimi ulitai kuwanga to duulira kira nika tuwano wagenda ngo biulira ngo bitegera televu nyo just White like no riga yeah wanga tibogea luganda yes tibogea luzungu nga nino kufosingi bwanganze okulujiga era chanyangu banyo pola nga bene togera lu Thailand bulunji nyo Nera ne coaching ayigira nawe mu name training ne waro nangi ne wanu lero ne ban training yeah ne ban training tamzi zenko isa mu training ah zenko lesa t tip beat pie t le no bola ba wolo wanu kati ba fighters aba de Thailand yes no etuba kati ola ba fighter yangi ne gola betwa ko lesa ulimi lutwa ko lesa terwali Uganda lwachi Gola uli do Luganda. Baitu waso ya gamba vao. Kuwa kurubuto. Sambo kuguru. Chuka. Gamba ti. Leo leo. Bye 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 bye. Ding. Nga gula tabi tegeda. Batimensi wangi boba aliba bitegeda. Mwa tukola mbini. Agula tuwa itu ino kumitega kembela. Yes yes. Enyawo. So. Yeah. Obula mwe Thailand. Wantambuli ya Burundi. Fight is asinga. Nenza nina mu Thailand. Yes. Katinezi ya funa. Mwami bamita Bob Sapp, mzanyi wa filmi, kati manager wangu. Nuzawala ba filmi zezenja, ulewalo Brides and Bone. Bob Sapp ya zanya. Uye manager wangu, ya jako ne wano. So nitani kwa kunsa ininga. Manager yo mfunana. Umar. Speed ya mani. Manager yo mfunotia. O mzanyi wa filmi in Hollywood. Yeah, definitely. So kwa kutubuli yo mfunotia because. Yeah, manager yo, Bob Sapp, yandava. Fight zinalinza nyoro film zetu waitu zanya yes Thailand film star yali musajja mu France bamulete Thailand Bob Sapp yali wo yeah so nandaba nitogera mu katini nantegera kuvulu kwe set jetu aliko weyamala na jawanu mu Uganda then ne tusinkana ne togera kali kuvulu ntukakasiwa tugenda kuba tukola babiri yes kani tutaniko kusaininga contracts zinjawo so fight zibale zisinga kati mbali sizanya ya new tie na fulu ma munsi zinjawo okay enyawo munsi kizofulumye yiyo eke chuzo wala ba mu fight ina fights 10 wenyogera wano total muzo fight ina fights 3 Tena kazanya nga zili bwero nga zili mu Uganda. Okay. Nempulire sanyu okulira mbu takati ndi mu fight amanyi. Ebigambo bebogera ndiulira fight ya soka yali Hong Kong. Wena wangu le tsipi cha Kung Lun world title. Walo mu na Uganda besinga Hong Kong bamuita Omondi. So wena postinga social media platforms zangu zuna na alaba. Okay. Nga maumaru nangi ndi wano. Ogera kuja kuzanyao ni mgamba hee nzidia Hong Kong. Na sanyuka yu nagama brother jangu. Okay. So mufunze ni tuka ya Hong Kong. Fight yange kuzimwe satu. Okay. Zengi nyaga ukubala gechi fana ni. Hong Kong wetu watuka. Laba chine chaluo. Mkwano gwango yo mondi, mujimu mwayali, yalimu ne Thai trainer, nga mutai. Nga gwengeno kuzanya mutai, nga omondi muna Uganda. Kati mujimu ni wasikaba teka uka beti yao. Nga omutai na agamba omondi, omuzanyo guwa fitugina bakuwa. Omondi na agamba wadi omuzanyo guwa mwe, na fitugina bakuwa. Yes. Omondi yadja, na agamba umarumanyi, mkongyeshi ntuchimu, edi tuwa koze bino nebino. Nina yungu yo mutai. Nemuga ma brother. Brother nywela. Nga nywela gama okay fine. Nice. So fight negenda. Omondi he was a professional boxer. Yes. Kati yabivako. Ne system jianteka ku yali yabikondi. Nga ugiya Uganda nga mpulire sanyu ne mukuzenya. Right. Amba uma vawo asamba nyo vawo. Bele futu kulinyeri. Chapping ni ne wadete. Nga mpulira bulungi nyo. Yes. So fight eyo. Mwetegera. Najuwangula. Fight eyo kubiri.
yali Bangkok wewe wangu laba kuwache ah nafuna nafuna title nafuna sente katika kansige chifanani musports sports tufuna sente utuka ku professional level wewe brand izivurungi we naba managers aba aba kusaininga muzi professional promotions zinja wulo kankulage banange bindi nabo mu muleve mu bafuna emitwalo 10 abiri is a dollars wow yes there's a sense the word funa ajako percentage nga 30% na wa coach no na wa manager na jako nga 5% na aba coaches na jako 15% na sasura taxes zey nso kusinzira mateka gainsi lisigalao naziza ye kati gunga professional fighter mayi walobe training anabo ba fighters banafu tubera weka ubawayo ukakalango spendinga 10% kulaba wonango sikaza 40 oba 45 oba 50% so tufuna sende that's good. Nazije wabwewe walaba professional footballer professional basketballer kickboxer aba boxer aba filika sene ziba yingiza musako ensi zabwe sene ziba nyinji yes of course of course kati wano soket tunulire wano ugambie you are in Hong Kong no genda fight start zali outside you that, Hong Kong and where else kati endale ali Thailand kanyukulaga muzi fight ya 10 nazanyire bwewe muzi 10 bana Uganda ebambira kwengeje nakola so nali Bangkok ko yoku vil fight walwo Salima abira wafe katwe musubuze eragenze Bangkok kusubula labo kisangi banga nyina fight twaina group ye chalunga umanyi ne pitaka ko posa naga mwa rundi wano ama okay kachinage naga ma community abana Uganda bali muchi mu Thailand Bangkok ha bana Uganda bawagira tura ba Thailand bawagira ba kubenduru yeah I like that banje twalinga oba mitwalo bemeka nengo uri abana Uganda mukube umaru na ulira amanyi nempule danga nyanga nyiko ngoli mukunse foreign country nenga uri abana Uganda abakuwagira that's amazing na ulira dala amanyi nempulira fight yenu twakola bulungi fighter yokusatu ayi yokusatu awo tugendo kutandikira naye soko gamba abalayi baffe mulotai dia obagambe tugenda ku mulamu katono tova ku NTV ne Spark TV ochali ku program wasemtia yes Alright, ekitundu kyaffe ekyokusatu kye tugenda mu ochali ku NTV ne Spark. Alright, atuline Umar Semata atubuuliddeko ku lugendo lwe olw'ebyemizannyo omuzannyo gwalimu ogwa kickboxing and boxing and all. Byonna bitunyonyodde era tulina bye tuyizeemuko nti ne bw'ogenda mu foreign land ng'olina talanta, you have to stay humble n'ogoberera amateeka and nebine bizanye byemizannyo kirimu sente ng'okuumye professionalism eyo ne values zoina gwenga omuntu semata toke tumalize zino fight sesa tu yes Thailand Bangkok yes then ovuddeyo ndozo ogenze walala so mbale nchakubile kifananyi fight zenja esatu ezo nasingo kunsa nyusamu kalia yange yona endale yali France Central Pay yana vano mu Uganda anagina ne mu ne champion Shaki so nzina msokayo yena jana ansanga esanyu yenafuna utwa tuka France Central Pay kiri kitundu kibira kuba island yetu aliko ba celebrate sibo buka fatwaite twachi manyanga umanyi lifestyle ya fe aba fighter watu kama kitundu soka ne tuchankala nyamu ati na ina mkwano gwange Shaki waya chakanya burungi nyune teka wembera so we twategera mu kitundu si changu twatuka ku beach tagono kula beach yona atukuli mudugavu atugono kula abadugavu
abaliko baina bwe batunda bava mali baina ngabatuwa banafinga beunya yes kala bafetu jemu amasaki tuchili nga mashaki igula bembele wana kama ya nchilaba hatuge nuhulia kama tugamba eli walio beach ndala bagama naked beach naked beach chechilio tuagala kumana bana ichinu kanchiseo mai tutambula mpise zibereli tachiba chiruine tuzile tawan Kalo mpisa zile zaabali wali, sinu nja tewe tuzileta wano kubutaka. Gwanga liatu, libali terija kubela dunji. Gwanga ulia naked beach. Yetika munga uchuli ya wechiri. Ya wechari. Wechari. So, hao netuva wangu maini nalinge na kuzanya. Nendeka wangu mkwano gwangishaki. Nengenda, nengenda kuhoteli jenali yukumula. Nempita wao, nengenda nempumula. So mba ndi yao, inukulia shaki. Ngajia duka. Kama, Umar, chichi shaki. Mwana, alo, nkawunyisiza, mnyogile yafi, nkawunyisiza chichi. Kama, walose, yowase chute, mai baba chusa. Mai biche, liwe tuwali. Ngatizi wukula wa omu dugavu. So, shaki ya jangajie kesi saati, mamu stopinga. Mshaka, teri ba dugavu wali yo. Tetela, amusindi kabu sindisi. Na sprintinga. So oli na jani bani ba janga basatu nange nga mfuruma kadi tuba bana kafuma mwe nga neshaki akangamba hai abane nga batu chimi mtu kani zijia Range Rover zi parking saje na oli abadago bas abasichuite balaba sheki yino kutuba itugoba nga yaona kubanga abasirikali bane batira kuba bukubi wala mu nduga vunga nduka atenga bagoba kuba eri bayite bayina mu nduga omanyi zili nsi bayite bayina mu beach just to keep peace and security okay so msaje we yalaba nga mutuka zize mvudeyo baze tuchima batuguri denzi eh naga senyu senyu le etonda so kulage ngiri embera je twaita mu yes. Tugenda ku fight tugenda ku fight na twakole dala burundi nga shaki mayi simayo ba mulaye gando soluchulira Gumayo kubera mukale njeru mula abantu bantu nga mitwale ebiri mitwale esatu nga muliwo abadugavu babiri basatu kona yo nga bolaba so kyansanyusa nnyo era fight na juwangula fight weyagwa ne tuddayo bwe kunyumiza mbu abasajja betwala birako mu film Jean Claude Van Damme ne Tong Po katugenda mu hotel mukufuna after party Yetusangira Jean Claude Van Damme bwetwa kula kuvaba tonga tumwe gomba no mulaba walingo musanga bulungi same space anti katwa twine ole manager of Bob Sapp is an old star saje wa manyi kati ngabali abali munagamba no this my fighter hey chogera na ene yambuza yasoka nambuza mayi walwe chintu echinzira mu bwongwe abantu bona benja bulobe meeting uba wakusanga so Eugene Claude yambuza we mwasemata sanya kickboxing nala pe fight you chirunji nyo ovawa katuna mugamba Uganda Uganda natani koku okusika mu bwongo bezi nakitegera kwanga ndude nga meeting abantu benja olubambuza omanyi chiasika mbongo Uganda bafulumyachi nseriwa bichibe bakola ani president Mwenye mtu wa mga makati ugao mtu vamo Amerika, chimu wangu ya. Nisema nyikidua. Ugao mtu vamo Uganda. Asoka nakubamu ufana niya Uganda bakola ichi. Uganda hiriwa. Ida mindada. Ena ule akati asika. Ifana ni. Ida mindada. President. Museveni. Yes. That's my country. Na mfule ni utanika ukuogira. So binji nyo betuwa ugira. Yes. Zuzo fight is satu. The fight is satu. Yes. Zinazanya nempulia dalanga feeling ya dalambu. Yeah. Yes. Nyo kurwana no kuangula. Yes. Wow. Then zilienda la sigade wali Uganda nem. Aya. Fight endala mbale nzanya China, Myanmar, Malaysia, Hong Kong, awo. All right. Yes. Okay, togere ku fight ya Gorilla recently yakagwa. Yes. We training iro tya fight ye wawuli yango omusobola oba Wala moze se msaja wa manyi nyo. Era aina zili za kubazili nzo masaka. We kukwata ku gwa manya. Yes. Good. So, out of respect, yeah. Fight ye no. Na ina signinga fight mukago mwaka guno. Na signinga fight mukago. Fight bili za ise. Mu February mwaka guno
nali Thailand muching mainga training ngena kwe kuzanya K1 8 men championship zibera Japan bizayi zigina bela Japan mutocho saso bola genda walwe byatukao saso bola sagenda then nenkoma wano au mu April nenkoma wano so mbana katuka manja wangi ngamba human funide fight ndala mu China onaza ni mwa manager chimanyi ni kuendi in this stadium yes. So neninya nengenda okukubye kifananye zo fight yali Japan 8 men tournament mu kickboxing yali equivalent nga World Cup wow kwanga balonda ba top fighters yes. Region mu continent zona ezensi kwanga zina nchi kid Africa Uganda era wotunya yabadde China yeah. Zia chikide Africa muna Uganda ya twakoze bulungi lwakuba navako fight ya soka nazaye na mu Egypt abesinga Spain yita tabali bwangamu kwanga tayavenu mu Africa ne mukuba yadda ko nzaye no mutai na mpangula by points kati yao yes banzize yo nga ncha umudem kasimu nikavuga kavwanu Uganda yes Umar wanu wanu business itagwa business ki yes business anga magula Moses ogena zana na inga mugula we tsawe cha nachivu yes na stadium ngamba chiri okay ka ticket ne bakampereza ne ninyirawo ne ntuka mu Uganda otio so we natuka ne mbala mwembera yes twakazanya fight sa mbili ne gorula ya soka na muangula yo kubiri walwe byali wao ne mpita Uganda Kickboxing Federation nga professional nga babere ne mpita Uganda Kickboxing Federation ne batula wa ne mpita ne mwami ya misi na tula on baga makati nganze professional fighter bitwagala bitono etsuka twagala tuzanyi nzine gorula nga twali lifali wa difali mu na Uganda baga ma omya misi na hano it's fine ni tsaininga ekyo kubiri twagabizanyile mu cage nimaga umanye msaja gola yebuzabuza nyo baga tubere mu cage yes. Agamba no chiri okay cage ni bajitumia nelo akuba yagenda tuka nga umanye yali nyanyonyi yagenda tuka nga te fight ziwedde okay stress wajifunya mudde so fight what wali referred amateka gabaga mwe kati wachi chengambi echo yes gola mu na Uganda twakazanya fights bili yasoka na babulungi nyo eyo kubiri yakola fao mumuzanyo gwa Afrika sitoteka evivi no wansi wa ne mikono tokizi wa kwati bwako mu kickboxing oh yes obanga wanise obanga wansi ebirungu bisatu bwa wansi tokizi wa kwati bwako so ukina saba badifali basatu badifali nga bavabwero federation ne chikiriza nga ma ya chiri okay so rachi wagamba bavebwero obanga tetwagala tudem kwe kwasa mu maso gavana ya Uganda acho bali bo baba unbiased we bali new new to tebalina tebalina side so challenge nafuni ndala nina teams bili team ya soka yeli bwelu ukuliba bob mwami bob manager wangu team yo kubiri wano le kulibwa Alex Masco champion Alex Masco they were professional fighters ivona kateli team ninga makacho manyo gola BKO BKO ngamba okay nchuli de ni mbabuza lwachi ngamba ah uno musilisa ngamba fine nembuza team ya wali Uganda tukule tucha ngamba ah man golola to mkubake o mbabuza lwachi ngamba uyu msajja ayinzo zuka ngali mu dwaliro ne binabye gana ngamba tayankubye yes sabi labi yes I don't remember eh oba inzo zuka nga ngali waka mu bulili nabye gana yes ebanga pa magezi KO musigane nga mutegera bampa magezi nyagama uma alukole chindu chimu bwo muchoncho ne kompola mpola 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 kuva round ye soka paka ya kusatu muchoncho ne muchoncho ne yache na kola unyoza bala round ye soka pa iyo kubiri pa iyo kusatu mpola paka ya ngamumazeko ngamumazeyo so ground yangu wetu yali bano bagamba KO bano tumukuba KO kula Moses ne muwangula bulungi nyo bakuba ba judges nabe Kenya abave Kenya nga umanyi tuina amateka gatufuga fight bajisura draw bacha bagamba na kuba sweep nyingi baba bali basubira zenzi jo ko sazija kuba mfirika bango kodo ibala abatu bali bwa chifirika nyo wali oli mutai
professional muri nga nyenge je muchusa mbwenyu golangali wansi golangali wansi okay obukole bila mukubisa bale bachika chabagune gola ke nyinyi te yabutegera mayo alokuzana no munte nga byakoleso bila ubimani ozitegera mungi ne gola te ozitegera so bajaje zine bagamba nga bamaze okumpanika pangude nagamba it's a draw nagamba house respect nechigwerao so katinga omanyi nganze professional fighter stambulanze ka walobe ntambuje na abambere dewo ni fight okubelao nina team yange nga uma osema ta team bambere dewo muri mpera yona ila nganze banangi sina chenyiza bawa nela sabo yo mutonzi yatonde nsine guru oye yagabirira ebiliwo ebyaliwo nebilibelao nsaba namwe abaguje emiryango jamu eja riziki abagabiyo bananganze sina chenyiza bawa tushemba sabira katunda okubiri kasuke nebaza okatini yo okay. So nebaza minister Misa Kabanda Misa minister wa foyo nze okugenda jali sagenda yunga minister mungenze wa minister nagenda yunga agenda omuntu gomanyi kubanga nze nkulide katwe katwe chinyolo ye wa mukisenyi waliri mukisenyi so ebanga yonayo na kuze mulaba ngina ne kudwaliro nga nyine beda ngina kudwaliro nga nyine bizibu byange n'abantu bange na nkwasaganya so nagenda yonga genze nyira ya nyamba yampe chintu chimu yanga ma au maru ogwa Moses mkuba pakati naje na kodi za mkuba pakati yeah mwebaza niye baza Uganda Kickboxing Federation ebanga unale tumazenga mtu kuma kuma mtu kolera ebetagisa ya tubebaza niye baza ne National Council of Sports National Council of Sports mbebaza nero akuba nyo kusaba government Take a center mu National Council of Sports. Yes. National Council of Sports say Gabile Federation Zai is in Jaulo. Rava Leo Nikano can Kaiso Katin. Rava Leo Fe Uktukano with Wali. Twaduke Mega Kuminator and Mavega. And two games Ukchiki Guanga. Nutako Maurachi. Twalaba Mu Ebisay. One of Guanga Twali Chili Wo. Guanga Sola Ebisay was in the government. And every idea of Vam, you know, Quesetinga. Ngemuzanyo we take a much to Nushituv. Sinanga Mbera Wari. Negati, government in Suroko Gilaguanga, spirit to Kuriako at Kachawa Gu. So National Council of Sports, Bulumulaba. Nalo Bathretis, Yabebe Mizan, Gabagans were well in Baduka. Mumani, what we chibula muchi. Omana, Olava, a Walwo. Omwana tasobola agenda kuzanya ngamanyi mu Uganda muzeyi His Excellence yamusuubiza mwana wangu lajamuwa kino National Council ngina kyetaddewo omwana wangu lakino tumuwa kino tosobola kungamba oli asobola okugenda n'azanya n'awulira akali e Uganda n'atakomawo abajja kkomawo te abadduka nga balaba tudduka nga laba eri waliyo future kati ninyo awo wenyini Winali Bangkok, Muay Plaza. Olu mwana jumenti wa futa training ane yawangula gold medal mu Olympics. Yeah. Uyakomao Thai Kingdom. Nemuwa ku Queen Imperial Hotel. Full number nga olaba Sheraton Hotel, full number okumala miezi ibiri. Wow. Kumiyoza yoza. Wow. I don't know if you're good. I know. Government in Korea is not fair. So, to Saba, government, you sent the National Council of Sports, church to Fenda Kuzine, you get them, you take them, let's have a young lady Mugdala. Yes. A beam is a new funny. Because in the Ministry of Tourism, Ministry of Tourism, Saba Tunin, the sports writing, our fight is in Zanya. Yes. Yeah. When Bang in the Sanya Umaru, Uma usemata kuva Uganda ensi eziba ziturudde nga ziraba ne mu nsi kirina kye kyongera tulaba ensi endala yo zirina gye zikozesa ne bateka wano Camvist Rwanda ne bateka ku mujozi gw'ensi gwa ttiimu neka defe fe tuzisinga ensi mu sports areas ez'enjawulo tunamu basporti abenjawula abakiikira eggwanga so kyolaba tusaba Ministry of Tourism kwatagana abemizannyo abebyemizannyo
Enyawo. Chitufu. Okay. Nga ugoloza government ina chekozeko okuba appreciate ngabo kubazamu amanyi. Ay because iyo chiga ichubuzo chirunji nyo kati nze mujogere nyawo. Nzo gambu manja. Yeah. Eh wachi. Walu Olympics zaliwo, mzee His Excellency yavayo naga mambo abana baffe bano agendeli na wangula aja tuja kumusima ebisele ngambile gulo musipi guna angula Hong Kong yes na waise miaka ngi 5 musango waebisele walu president wa fair to our federation mugenzi Hassan Sechirime unavele okuwangula olaba olaba kino chengamba yes nali nsobola okudda Thailand nembeera yo ne okusinzira kye nauli ya mzee kye yagamba abawangula tubasiimibwa nali nyinyunyi nemvayo Hong Kong ninzija mu Uganda ne meetinga president wa fe ne muraga nga bimanyi nampanikire baluwa tujitwala mu National Council of Sports. Yes. Nibateka ko stamp. Katingena genda mu finance. Right. Kacha wali wo film paka leo. Oh wow. Simanyo babe ali bitane. Yes. Oh, we can do better. Natuketsa nempanika nengamba. So kuchusa mba nage. Because a future of sports go olaba kati challenges wezitio really. Yeah. At wagamit no. At some point baba jako ko certificate. That's why I read somewhere. Yeah. Chaba kosa muko. Chatu kosa. Wanga emyaka ngebile satu. Tumaide Uganda Kickboxing Federation nga batujako certificate naye ekyo nganze muntegera yange akijja kitomanyi tata wabera mu family nga ina example yagala okulaga abaana bali mu family aina omwana gwajjayo nagamba we yangu nga manyonu wanamulagira ku kyayagala tajja kunyiga abalala bajalabirako So wamulagira kabala nebala nagambo laba kutte kuoyo ate olufe so National Council of Sports yatuja ko certificate tutwala mani tuli wansi wayo naye twawulira masao egena kuja ko federation zizo nize pe mizanyo mugwanga zija ko certificate tude mtu wandise buto katawe kugambira iyo yaita wafinge manya aba na kickboxing bantu baffe tebalina kye bayinza kukola yabajja kutambuza era tubale tukolera wamu ne National Council of Sports tujebaza bina byetukoledde byetuyambyeko olaba nga kickboxing atambula mukube egolokofu yes ng'olaba nga gwe Ssemata legacy gyolese yeah is it appreciated gwe abantu bagitegedde ne bagisiima yo nga yo legacy gyo settings webali nnyo kati kyola banyagala after party natula ne tiimu yange eya wano neri ebweru omanyi ba professional fighters ibo na betuli nabo mu level emu wolo ebintu bye bakola nange nga benyino kola otunulira fight omu abasinga tuva mu ghetto otunya fight omu afuna sente nadayo ku kyalo chao nazimbayo bubumzi nga abiri nateka ya amazi nateka yo ebyobulamu kati ebyo mzize ngambiraba ngambira bikolebwa ku level yange ne banange so pate yange nyinyaga lokola iyo kwebaza yes abambire dewa abawagizi kubanga omuzanyo jino tusobola kugera no zanya ne weraba so nyagala kudayo wansi mu ghetto wati wansi mu ghetto fije twakulira walo challenges tusanga mu ghetto yo wentani kuzi nyumya wana Ntubanze nokuwe injigana tugenda ko challenges ezo mu ghetto and that life that journey ngo kulango limu ghetto abantu bagitegere ko where you're coming from values bakuteka mu ngo mwana akoide mu ghetto paka wano ukuzino vamu omuntu yes na ye wali kuliga so gambe wali after party o planning otya tuno to give back thank you wabali nyo twalabye okufumba emmere ne tuwa abantu emmere nga buli muntu asobola okulya ne tulaba kiki etuyinza okuteeka mu ghetto abantu nebasinga bagamba ya champion wuma Ssemata emyaka gyamaze 15 nga azanya kisifa ab'omu ghetto alina kyatukoledde omanyi ffe mubimu emizanyo ba mu kickboxing tugamba wuwo omuntu omu obanga wadde ba kickboxers bonna ne mu ghetto ffe tukimanyi uwo omuntu omu baokolera ghetto emu banga kwede ghetto zonna so twagala tulabe nnyo ku byobulamu kubanga wetumya mu ghetto embeera gye tukulidde mu byenjukira sigamba mbu waliwo yabiŋŋambye byenkuze nga ndaba bwensimuka bwe nti ŋŋambiraba ghetto waliwo abaana bafuna endwadde bakyali baana bato endwadde enkambwe
zina muzisa mugeto umu mulimoli ayinzo funa olubuto nga tamanyi ma tatawe tatawe olubuto na nyini olubuto olwo okitegeera mugeto olwo abaana bakola emize mibi banywa katogere wadisuli ku national television banywa enjayi mwenge bana bato myaka kuva 14 na 15 banywa enjayi njaga simanya mairungi mwenge n'ebirala kati nganze abaddeyo kukyenda biki kyenyinza oku nalabye zene timu twalabye okuba obuye mufumbe mmere netulya ekyo nemugamba tukolemu ekyenjawulo so waliwo nganze ne timu twakibazeemu kinene ne waliwo betugezaako okwogera nabo tugende buli geto zona era ba brothers yona gye muli tujja tujja buli geto yona mu division z'ettaano eziri mu Kampala nze okuwaayo ku myaka 15 gye mmaze kyengenda okusobola okukola tugenda funa organizations ez'enjawulo ez'ebyobulamu tugende mu geto abantu bajje babakebere endwadde ez'enjawulo kubwere amaaso amaaso geto manyi omuntu abaana eriiso nga talaba nga tasobola kukola naye nga tasobola kwetuusaako ebyo gavumenti ebayambye newaliwo ne mu geto omuntu alaba nga tagagenda kwerabisa manyi waki nyogera ekyo nga alina ekirwadde nga tagenda kwerabisa nesindi tayina so tugenda kujja ewaka mu zigeto ez'enjawulo n'abebomulamu ab'enjawulo mu organizations ez'enjawulo kubanga bagenda kujja nga bayamba champion abantu ba champion so babakebere babawe eddagala kyansaba omanyi okuwona n'okuwonyezebwa kuva eyo kuva eri omutonzi so bwekyo bwe tujja okugivinga back to the community ekyo kirungi ekyo kirungi nnyo Umar era tusaba mukama akuteremu obwangu mwekyo amina Umar kati wano mu competitive mentality kwegamba osigala tya ng'oli focus n'ogala kati obwongo bwonna butadde ku fight kino kyenkola kino kyesitakola you know to treat them yes mpozi kigenda bali ab'ebyemizano olaba omukyala ekibuuzo kyambuuziza si kyange nganze kyabasipoti bonna olaba omuzanyo gwaffe nga we nakusomedde abadde naffe okuva wetwatandise omuzanyo nga gwakusatu gwakuna okubanga ogwamaanyi gusinga ku bikonde maasi gwe tukozesa nga tuli mu ringi obukakkamu okukakkana kubanga tekejja ekikundi kijja elibejja somatic elibejja tekejja tukozesa okuva kagere paka ku mutwe raundi emu dakiika ssatu bayinza okubba ebikonde nga 15 byano nebiyitawo n'ebikonde nga 2 bikwata ku mutwe kati imagine bw'obanga olina byokozesa ebirinya ku mutwe okozesa enjaga mairungi walagi sigala olinamu oba ekintu kyonna tosobola kumalako ekyo kyombuuza ekibuuzo kirungi nnyo nyaabo weebale nnyo kibuuzo okibuuziza nze nekikwata ku ffeffe n'abali mu by'emizannyo kibuuzo kirungi nnyo n'olwekyo kikulaga ow'ebyemizannyo omutuufu professional athlete tolina kukozesa bintu ebyo imagine emyaka 15 singa nali mbikozesa mali sikyasobola nkyalina emyaka nga 7-8 nga nkyazanya tolaba ebyo tugamba sports is against drugs yes n'ekirala ekyo kyennyini okwongera ku ekyo w'ebyemizannyo ino olina okwekuuma kubanga ffe ebasanga amalusu go nga si malamu basanga omusaayi go nga si mulamu ebasanga olususu lwo nga si lulamu entuuyo zo nga si nnamu amagumba go si malamu nga tosobola kubawa byamizannyo tosobola so n'olwekyo sista waffe mwanyinaffe ambuuziza atubuuziza ffenna ab'ebyemizannyo just twekuume enyawe
Okay. Mm. All right. Utoge de ku impact impact your planning okola mu community. Mm. Wano mukula wano ghetto, yes? Mm. Watu sigi de chifananyi. Mm. No gambe of course embera ya ghetto si nyango. Mm. Na yate abantu abava mu ghetto eyo obazamu oti amanyi okutumbula ebyemizanyo talanta zaabwe, ebyokusoma, you know. Ebyo kufumbirwa kuwasa byonna tusamingira bwe balenye ka chances je nyina nga world champion waluo amasomero kentu kirira nga nzinga world champion waluo organizations zinja ule zili mbyobulamu zentu kirira mugeto manyi eje kifananyi kanchirage abantu bategire geto yetuva geto edda nedda abantu mu Kampala bali batini kaji ngereza we katwe bakawo kadda basangibwa nga bajjajja baba ne bajjajja baabwe baaliwo abo bo nga basange baawo so ne wabeerawo abazi abajja okuva mu bitundu eby'enjawulo abala abaava wabweru mu nsi ezitwetolodde ne bajja mu ghetto abo bajja mu ghetto ne bazaala abaana baabwe abo bantu ba mirundi ebiri waliwo abasangibwawo abazi abajja kati ne wabaawo bano abajja okukola nga bwaze kukola mu Kampala nagamba kino ekitundu kyo kijja okusobola okusinza ku ssente zenkola gye nfuna n'ayingirawo kati waliwo abalala abookuna abajja mu ghetto nga ye yafunye obuzibu ewaka mwana muvubuka muwala oba mulenzi alina emyaka nga 14, 15, 13 nadduka ewaabwe nfina betumanyi ebituukibwawo ewaka mu famili ez'enjawulo najja mu ghetto kati wajja mu ghetto abanye bawera nga ba mirundi ena ababeera mu ghetto oli eyasangibwawo tatawe jajjawe yasangibwawo mu ghetto azaaliddwawo olwo kiba kizibu okukawunyisa mu njogere yaffe okukyankalanya okola ebitaliiyo oneyajja oyajja omuzi azaaliddewo abaana oyo naye amanyikiddwa famili egi yasangawo bamanyi tatawe naye kiba kizibu okukola ebitetaagisa waliwo baana bajja okukola ye fokasi ye mukozi alina omulimu gwalina gwakola kiba kizibu okukola naye ngaali mu ghetto kati waliwo ono omwana omwana wetugenda okutandikira omwana nga tukomyo bagambe tugenda kuwummulamu otayi wampromisi nze sawadi kap tukon Pompen Uma Semata Nakmoy Tualo Unity NTV Lacoste Park Metong Pai Tikwen Ma Pap Dia Kapun Kap Weewaawo tuyine Umar Semata tugenda mu kitundu kyaffe ekisembayo okyaliko NTV The Spark mwasuze mutya yes Semata tubuulidde nti banange bwoba oli eyo ng'oli ebintu bino eby'emizannyo bambi making sure nti weekuuma yes okutuuka ku level gy'aliko n'ano mawanga gatambudde jjukira guno omuzannyo guli mu contact it's a contact game emisaayi gisamukama lusu entuuyo and all that so banange mwekuume nga muli eyo and also take him professionalism training don't give up Semata yava mu ghetto nabava mu ghetto eyo yava ebitone ebinje nyo you understand ataba nabe bali very smart as long as tubavuga mu direction etubaga tugenda kati kubate kamwe no direction je bategera oku improving obulamu bwabwe ne impact yaso okweta mu community ne mu family zaabwe so abazadde banange abo mu ghetto and wherever please tubereremu abaana baffe twebereremu you understand yes Umar yes tuli mukwogera ku ghetto life ogambye waliwo omwana avudde gy'avudde bamugobye waka oba atasomye oba aganye okukola kino nalaba nga obubuddamu buli mu ghetto omwana oyo gwe tuliko right now yes webale nnyo nga mbadde nnyonnyola abantu abasangibwa mu ghetto ab'enjawulo ne kati omwana oli avudde gy'avudde oba avudde Masaka avudde Michana wayona gy'avudde ngaze mu ghetto alina emyaka nga 14 tewali gwamanyiimu tewali kakwate kwonna talina tamanya agenda beerawo ate naye alina okukola kyonna kyonna ekisoboka okubeerawo mu bufunze byayitamu naawe osobola okubamu akafaananyi osobola obbiraba talina kyakulya talina wakusula talina gwamanyi talina mama talina tata talina mukwano wabula ze asangiddwa atuse mu ghetto
Gamba tu seka tu mugetu. Mm-hmm. Aino kubela ngumu. Gweroza inza kolachi. Right. Tuala mm-hmm. tufuna uzivu. Ebintu mm-hmm. bimulaba, ebintu torudi bimulaba. Nolaba, mm-hmm. chino chikolewa, onaba, onakola chino, lia kola mm-hmm. chili. Yes. Bebaba anabajia mugetu. Mm-hmm. Bali abasangu wawo, bo, bao, mm-hmm. baina mataka, basomeseza abana bawo. Yes. Abadaka abazia ababajia. Mm-hmm. Buba solo kwebeza une familia na abana ba. Mm-hmm. Kati nebali abakozi buba sobola. Yes. Neka tuno mwana zaza tuse mugeto. Mm-hmm. Mwana miaka 18 na gino tuka echi kusesa nyabo mm-hmm. beche naku. Yes. Gino weze miaka 10 ya mukaga. Afunayo mwala munne kwange mpise zibira wao tuziba nungi. Oh, afunayo mwala munne na mfuniso rubuto. Mm-hmm. Chegamba abana jebali eyo mugeto yeah. bafune mbuto matamanya mm-hmm. gina lula bilira lutya. Mm-hmm. Afuna rubuto rusi. Yega sena abantu bawera batano ekiro kimu mm-hmm. tamanyi tata umwana yani nenga ayina guidance itaina muzadde amugamba ko atindozola byo chenkugamba nze nganze mm-hmm. ne timu yange yes. twagala kuyamba ko kwecho mm-hmm. ne saba katonda tukwatireko so yembera eri mugeto yeah. twageze tunulamu mm-hmm. na wetugamba mtu chikolebwa yeah. tutwale yembere mm-hmm. Mm-hmm. Ne utuna yamba koko kwecho kuchobulamu. Mm-hmm. Ne urecho, ne ebyobulamu ebyo. Mm-hmm. Sima yobe chifana ni mchikuba chini. Mm-hmm. Walile wafe, walo toiza aba VIP. Mm-hmm. Nchisa ku television yafe. Yes. Toizilize tulinyamu madala. Mm-hmm. Toi ngampamvu wezi. Yes. Adebisele bie nkuba. Mm-hmm. Walo wabele chituli. Mpozi mm-hmm. Minister of Earth tegira. Mm-hmm. Walo chituli wansi. Nkuba mm-hmm. wetonya nga basumula wonga. Mpitambi nga zifuruma. Kandozula wabuluwa dengogo. Oh yes. Obuturumba jetube. Mezo kakana. Duitamu. Kumuliango. Kumuliango, yes. Nibikulu kutapaka jebigenda. Yeah. So, tuwa galebi obulamu. Chola watuise nyomu. Organizations. Nezu kwa sakanya kubi obulamu. Okay. Fenga mugeto. Tugambe umaro semata. Champion umaro semata. Alesa ababi obulamu. Abenja ulo. Tugenda kola chikuwa kebera, mm-hmm. usanga ilamu echiruwa dechenja ulo. Yeah. Olo na abawa na abawala, mm-hmm. abafuna urubuto. Niba mubuli dao na kuzise bidaga alagala, mm-hmm. beabu. Yes. Na yenga na anywa na afa. Yeah. Olo abana, abafanga bazala. Mm-hmm. So, yeah. nao na utu genda kuitao. Mm-hmm. Abalema, mm-hmm. abaina amasu, mm-hmm. ulemu kumasu. Abakadwe bale nyo. Yes. Chola ba tugezeza ko nga team, nga mm-hmm. champion uma osema tane team yangu. Yes. Tugenda kuimya tulumbe buli ghetto mm-hmm. tukole echo. It's good. Na amazi tujageza ko. Mhm. Enyawo. Wange echo lwachi nchukoze. Mm-hmm. Ngeza ko. Banange. Mm-hmm. Banange betuli munawo mu level emu. Mm-hmm. Ba world champions abenja ulo. Ba bikola CBPA. Okay. Nyenyawo. Chito Omar, what get the kutukira ebitongole ebinjawulo n'abantu abenjawulo kulaba nti this cause eguka. Yes. Wali abantu boyagala okusinkana kokogera kunabo. Mm. Ebali nnyo. Yes. Ampozi wentunulamu. Mm. Wali omukyala. Speaker of Gwanga Anita. Nyaye mba mfunya akakisa. Yeah. Nyagara umunjogere ya finyagara musalako. Mhm. Samba kaji musale ko kubanga kwalo biambi ya yogera nga ye. Yeah. Speaker of Gwanga lo bigamu bya yogera ni binkwatako. Yeah. Atenga bina chebikuna ko kumbere ya fya ghetto. Nabi yogera nga mchalo no dala yogede chino. Mhm. Chivude ku ntobo ya mutima gwe. Nengamba singa tunde funa sana ntula nayo kumeza ne musigire kifananye kya ghetto baya bantu basige ebifananye ebya ghetto mundaba ya benefe kyekiri ku ground yes obaddeyo baddeyo kulideyo njoge olimire bakola ki nabategera kwanga wano tuli ku television ya pegwanga olo olimire bafuwe ndogera oyinza lama ogambe cyo marunzirira mwao so uyo mchala binagala kusinkana kusinzira kubya yogera lebinkwata ku nganze enyawo. Okay. Mm. All right, that's good. All right. Ina games ezi jamasa. Mm. Okay. Ebali nyo. Nga wina gambi. Mm. Omwaka guna signing a fights. Mukaga. Mm. Na kazanya enea gorora ya Uganda. Sijibala. Fight ya soka ya ita ya li inakupela Japan. Mm-hmm. Yoku bili China mm-hmm. ya ita. Mm-hmm. Yoku satu gina kupela Almania. Yoku na Spain, yeah. Yokutano, Italy, yeah. Then final, mm-hmm. Ejakubela Japan. Mm-hmm. Kadi
ndi mina kubera busy training yes. si umanera mu okay. masao NTV afe nyageza kujuweleza ku links so kubanga balaga fight next year twa take a fight okay when one Uganda eh one kubutaka one to get take a fight yaba all star era soon mu mwezi ngagumu nja kubanga tuchilangirira wow enyawa yes oyo gede ku maanga genje ologo kenda yo na inga tumaliriza osobola tubulira ebintu biyo izeyo ngotambude okoze games naba abantu abo bafero you know runny banno yes no runner nabo nokola games nabo bichi byo bayigideko byo yagala abana yuganda nafe tuyigi aba young athletes wano mu Uganda yeah we balenyo etsokera dala omuzanyo gwafe abantu abasinga bagulaba bobagu judging okusinzira nga webategeera ku level ya manyi mwene nsi tujajinga ekintu kiba kitutuse webale nyo so omuzanyo gwafunda mulaba twayogera ebigambo ebikankanya nsi neggulu nzi neggolola ayogera kino njogera kino olutalo lusooka luba lwa bigambo right. yalo bakuwangula omanya ujaba kuwangudde ne wetwatuka mulingi nitwe kubanga omuzanyo ogubeera ne fight we yagwa nzinegula muzamu ina mwala abane tugwa ko mu bufuba eh mwana kulika mugo omuzanyo yes win yesokera dala nguvude mu muzanyo ngole mulamu vakagere paka ku mutwe kubanga ita contact game it's about cracking bones eh so fight we yagwa fenanga tuli balamu nitwe gwa ko mu bufuba ne tusanyuka fena chikulaga muzanyo sirutalo sirutalo ngaye ngiye talo muzanyo tsa it's a game it's a sport yeah then bienjize omanyi binji nyube nyagalo kuteka wano mu Uganda chola ba good camp jenje wagalo kola nga uma usema ta camp ena binji byogendo okuyambako kubavubuka kubanga e Thailand nga olaba wanedda abana babiranga mu primary nga batwala mu scouting baba training mu bintu ebyenjawulo naye e Thailand kyateeka omwana ngu kyasomo kyaye mu primary ugenda ku mu gym okutraininga nembise ziba kubanga martial art ono discipline yasokera dala kubanga bakulaga oba omuzanyo gwaffe gukulaga tosobola kuba sporty good fighter okozesa ebiragalagala tosobola kuba good fighter ngomusayi gwo simulamu tosobola kuba good fighter ngolususu simulamu mbwe omubiri gwo gwonna nga mulamu kyolaba ebweru akuba wano kigenda kijja omuzadde ajja omwana ye okusomera saa kumi namuvuga namutwala ku gym na training edakiika asatu oba edakiika abiri namuzi ewaka siga mambo mu maaso agenda kuba oba athlete oba kickbox oba fighter kimuyambako ku bulamu bwe nga ye nera nga olaba camp waliwo binyo bitugenda okukola tutwaleko kickboxing masomero ag'enjawulo na international schools na gafa ga bulijjo gano ne organization ez'enjawulo so binji nyo betugenda okukola yes muzino kampa abantu bajja kuba basasula okutwala abaana baabwe senta kasamsang bajja kuba basasula ne waliwo abaffe betujja okukwasaganya ku mentalinga okubatereza kugube ekubo egolokofu yes abo bote bajja kuba nga tebasasula kubanga bwetuna batujje wansi mu bitundu byaffe mu geto nga badda alina byakozesa ebitali bituufu kati bwetumuleeta nga betujja okuba nga tutambula ne organizations ez'enjawulo kyokka ne tuba mukwasa ne bamukebera ne bamutereeza obwongo alina byabadde akozesa ne babimugyako ne bamufiidinga bulungi nadda mu system ennungi ne tumuteeza olwo omwana gwena gambye owokuna talina maama talina taata ayagala kubeerawo agenda beerawo atya kyonna ekijja mu maaso yaba akirina kikola so kati nga nze ne tiimu tumusanga nga tumugye mu geto tagenda sasula okay tumuleta tumudabira kubanga ebitongole tukyasaka era n'ekitongole ekiri eyo nga kiri muoyo olunyiriri lwetulimu kwogerako tusobola okutuukira oba notuukira ne tuyamba nga tuyise muuma osemata Yes. Team. Okay. I like the fact that umaruwo yogedde kukwata bana kuba na bana abato abavubuka nga maybe drugs and crime and all
njagadde the fact that mugenda bazza mwesubi nti obulamu tebuli just into kunywa njaga kubba kutta kukola kukwata bana rap and all waliwo ichosura to kola ngagwe ni webeza ono chifuna mno nganyura mne familia so weba de mulimo gogoli mukola anayinga muguno muzanyo gozanya Umar mubamu injuries mubamu you know ibigwate biraze obi handling otyo wale buzu byombulize dalanga ndabira dalala federation ino kubanga itambu ya dalala na webale nyanyabo tola ba nyina edwayo nimba de nkolagana na lungali nyamba ku Mengo Doctors Clinic nidawo mukisenyi ya minister mu kambi nye chuba demo ba kampu kwa training. Nizo kuwa mtraining, wina kubale futuku, wina kuwata, na ulianga tucha sura gaya buluni, na kubalo kick, ulianga ishinywa chekute, na tugenda yo. Nga professional fight wa na insurance, zenja ulo. Wanga mwisije ngeenda, kutipa tesa ne promotion ni insaini nze nangi. Mwifuna inja leyo na, nimbanga, always to say we be going to raise banana insurance. Okay, which cover good. Mange you will be that one. Banzo kujanja bila milioni sato. Ne will be ready. Banzo kusaya mitwa longena. Eja dola luka kano mitwa milioni chikumi atano kujanja bobo janja. Ale bali ba gabo mato ina insurance to kuata. Ma professional fighter. Ono mu Uganda. Nina abantu asagaya ne timu yangu. Eyo Mengo Doctors Clinic, yes, mukisenyi ewabweru nina insurance ezenja ulo yeah. Nemba ngena munsi manager wange bitsoko kola funa insurance nisolo kavalinga kubanga muzenyo gwafre walwe bigwa biteraze zokubale futu bal jumping eri bono funa kati kati zotu zifuna cyo cha teka nuza obonda bi cyo cha teka ne bo bwangu obo insurance kavalinga okay musambu lunana lukumi yes zalo bidi ebigejja nga magumba gamenyese kubanga banayi omuzanyo gwenzanya si rudo bache simuri tula onetani kati wali okoze so okuva wano wakupaka kagera kasemba that's what you said kagere okay so now tuli covered okay ni wone wano kumutwe because wali kwede ku the okoze so mutu no jiza umtogo to ina mu any damage wono ndio okay olaba izo fight ze tuzanya banga ze organizations zishatsinzo kubeza amanyi musiyo na Neranze bwemba ne fight mbera mukwela likirira batya bakuweza list ya check up body check up jo nyo kubera konga gwe bakukebera kuva kubungo kuwanga ogena mu organization yawe no funya yo buzibu paka katibu wako oshitegera so before kuwa fight okuingia mu ring yani federation yeye so abane wanu Uganda kickboxing federation wetule to mugwira kuvegwela ngaze kuzanya wano bamukebera bamukebera bakagire paka kavire ko kumutwe omusayi gona kubanga wajana siga wano basuka vuna na federation yeye si ya msini se wafuna obuzibu wana sigo wano bo wana na msiga wabira obuzibu so bakukebera nje ate results ino kubera authentic awe nyini eri teri teri ya nasa pozi doge debe nasa teri ya nasa teri bali baku fetuge na mudwali yo na kamera wezili bakebera bala banga bensione yaba bakebera omusayi na bakebera susune bakebera ki Nesangi ba kale ngobina. Yeah. You see? You see? Yeteri. Benyangu. Abana mwetu eko mkwano. All right. Umar, njagala togera ku mulembe gwa social media tuli mu mulembe guno. Technology ya chokanga buli kaseera. Umar, njagala omuna Uganda bo mulembe from Sigage fanani. Social media no tujikoze so tutya okutumbula ebitone byaffe. Oba no ku get you know impact eri positive eri abantu abali nyo. Yes. Kulaba nzababa deo miaka nga 15 18 nzo kumanya best fighter musio na bande tela ka novo we nalaba went kunalaba lelo omuntu agamba mu tategera bulungi taina cha manyu kunsio manyera tali tegera chinzo omuntu aliye bang kubanga buli chimu chiri wano tuyagala okumanya kati for example miaka 5 musavu naina social media andola wange nga musasula yes negati ngoza AI tools zinjiri wanokusimu zinjiri yes. Manga omani professional fighter
bantu banji balina okumanya obulamu bwa umalo buli butya kyekyazaako agenda college nina okubiteekayo bamanyi ne fight promotion zizona ez'enjawulo organization zinfollowingira wano kubanga buli kanaku ndizolaba nina okupostinga trainings bagenda okulaba umalo wa traininga okwemarketinga n'okweteeka mu kifaananyi ekirungi enyawo. I think mubuli bintu bya mubuli chintu chetu kola mona tubako maybe tuyitamu obuzibwe tusanga and all that na ye mukubera ne support system enungi ogamba nti eno jenzirukira aban ono yajjo kuntegera for example in times kangezo losing the game ate bo muluku losing a game oba ofunye muka injury katono tono oba aluwa te wakaba kubide mentally like really totally mental state nungi support system eriwe kutolo de webali nyo olaba wilayi nyingira jine mizoni mama wange yali yanganyi yangana yanga umanyi katonda kyabagiridde kiba kyekyo right. So ekiseera kino mama wange yanzuukusa ku mataka umalo wilayo fayiti zukugenda okola ekyo training n'omukyala bantekamu embeera ye naye nga umanyi mumbeera nga nyina fayiti ewakanvaayo ningenda mu camp ntwera ne bannange ba teammates ne traininga nina family yange bebafanizi wange basokera ddala nyane wanga waliwo ebitabuse nga maze fight ewedde batuwangudde bannange bano bafighters bannange bantekako embeera tetuvaawo ningende waka nga bateba treatment jefuna dalebera nungi nyo. That's good. Yeah. Okay. Umaranga tumaliriza. Njagala obugambo bo gamba choyagala ogambe kwanga choyagala ogamba abazanyi bana abato. Banabitone aba who upcoming. Abataina subi. Nabo abanonye okutandikira kati nze ntandikirewa. Webali nyo. Aitsokela dala. Mu Uganda nsi afisa echali nsinto tukula bukuzi. Wabula wetuba twagala okukula nga tuli bulungi nnyo kintu ekisooka tulina kwesiga Katonda oba kukkiriza mu Katonda oyo omukitya fe twagenda okutegeera nze nagenda okutegeera nga ndi mu nsi ndaba waggulu waliyo ekire tutambulira ku nsi tetugwa mulimu omukka gwe tussa mulimu spiisi ez'enjawulo mulimu emiti mulimu ensozi mulimu amazzi kati ebyo nawe bitegeera ali nannyini waabyo oyo n'omutegeera Katonda oyo Allah n'omutegeera kyo kimu ekyokubiri okutraininga okutraininga omuntu olinda ate otusooke kugenda mu ddwaliro ntuhe mu ddwaliro musawo agambe agenda okoleko ku training exercise traininga nga gwe munaye mpozi obutale obusembayo wenatuuka e Thailand ekisaawe kye basooka okundagirirako saa 12 nasangayo ba muzeeyi kuva ku myaka 5 genda myaka 79 nenvaayo nenzirayo nengamba ekisaawe kyemundagidde kyaba muzeeyi musajja naseka Mr. Das nagamba gwe kyekyo ekisaawe gweddayo nagenda okuddayo nga wali abavubuka kati wali bategeera ki kye bayita ekisaawe ensi yonna yonna nga ejjudde buparks wano tulina park emu mpozi yali Sheraton party ya Sheraton ffe twali nga abato nga tuzanyirawe wali tulina park emu wali opposite bagita batya opposite Nakivubo Brew awo park gye kyo n'ensi ziri ziba ne parks mu parks emu batekamu obuuma obw'okutraininga weights naye tubulaba uma osema ta team waliwo ebitwagala okukola mumaaso awo bukwategana ne training kubanga abantu ng'omuntu ng'omuntu olina okuba ng'otraininga osobola kumala wiiki namba nga totraininze kyaba muzeeyi abeeyo ebbali bo tebalina facilities ez'enjawulo ng'ez'omu Kampala ne bo bebakola bibasobosa okuba nga abatraininga ne gwe olaba mbe waka mu nyumba nenyingira mumotoka esi nentekako nevuga nentuka ano nentuula ku kuva saawa 2 nende saawa 7 nzamu saawa 11 oba 12 nenzire waka nenyebaka wiiki emu ezo gena biro ki kyolaba bintu bibiri ku nsi eno ensi yaffe enteene ekula oba osinza Katonda oyo omutuufu
ngo training ako ramu bugina kuba burungi era tukulire wa munga bana Uganda si afegende maso burungi amina mpayo nga ngenda kusibula omulabi wa formulonje mpayo ibintu byoli asemata to keep fit you hydrate ero nywa nyama zi okay then ibaya emere ya foni Uganda emere ya kabinyo ya burungi jawo tikako ku mubiri nera abanda ba mu Uganda ne bwemveri Thailand kwanga mbera mu wait organic food one emere yes tuine chijanje chiva mu nailo ya feri emere yes labe emere eva ewa feri kalaji ne tuka wano yes. Evuderi kumacha sawa satu ngintu se kwalo ngatujifumbe eva wali mutaka si pozi pozi wala uje chiba tuyingide nende mere nya kulye mere nze jenene nga si tadi yes mfuire okay so inya okay we have gamba obisembe wa Umar Semata the pain obo chitegede bulungi nyo aw we tutu se na yengo bade mulabe mulungi nyo kasimo yo buno obugamba obusemba yo ka message ya kasemba yo happy birthday Kaira Ira Mubiru abera nasana mami akwagaliza amazali wa malunji Kaira awomerwa nyo noodles ne fish soda ice cream awezeze miaka esatu wow happy birthday to you nawe baba birthday ya lero happy birthday my love and sure made nunji banage it's been an amazing show obade mulabi mulunji nyo sikane ndistela nati banage tusinkane next week tukenda mu weekend tukenda mikolo tukenda muku gym you know that yes mukama bakumire premium weeks uganda thank you so much bagala nyo bye bye